Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Gundi yali ewaddeyo okumuyamba okusasula Rehab. Yali Balaam. Ne Rehab mutumutwala kubeere. Ne Bebe kuru n'ayagamba nti tumufunire Rehab bamutwale mu ddwaliro. Ne Bobi Wine n'ayogera. Tewali muntu yabadde kuntaasaayo yadde. Yandi kodi nganga ngama nti ngenda muyamba. Ebyo byogamba bala mbaya. Akula katambi kange nze sirimba. Bwe mbana kyogera ngenda muwa. Akatandu aba kalina. Akakuwe akula katambi nga kalaga nti namugamba. Naye nga mbadde nsaba. Ongambireko ku mama fina. Anyambe ekyo nakyana atuyamba. Towanga asobola okuvaayo gyali. Wanga olw'ensonga nti abangamba okumuyamba n'okumukwata tumutwale mu Rehab namuteekayo. Ne olwamala okumusaayo bonna ne beekweka. Uganda Byogere. Kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yana gy'osinzira okubate nga otulaba otuwuliriza nkubiriza subscribinga okusharinga okomentinga sako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba ntuyinayo mu buli mbeera eyokola analysis kunoonyerezaako okugatira ku nsonga okuvumbulira ensonga sako n'okuwa emboozi esali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer. Abali mu ggwanga lyattu Uganda abatulabira mu nsi ez'enjawulo abatulabira mu ggwanga lyattu Uganda wano. Abatufunia mu Afghanistan abaitekateko kubatenga. By the way, ntekateko kola story ya Afghanistan ina basajja banga abafubutu seyeyo sako n'abaaliyo ka bakolera yoko tutekateko kola yoko ku story n'abasajja abatubulire bani betugenda okubatenga tuleeta mu ggwanga lyattu Uganda era be bani era bayisabati abannayuganda tujja kubatenga tutuuka yeyo. Abatulaba ina story getugenda okubatenga tukolako sako n'abatuwuliriza story getulina ya mwana mweza maidu wanga rock giant. Muyimbi era yakyakanye mu biseera bya by'emyaka gyekya sachi ne chenkumye bilinga kitandika nyimba nga paka lasti ne nyimbe ndala nyinzi nyozi ya janga kuba recently yao yavayo bucha mainamu utule bikonde ebizibu sako no mukubye migo nga ina bibakoze byabwe mu getao bamukoze koko ku interview ezenjawulo okakananga tutegede nti yali atwaida mu Rehab. Fortunately enough yatuka era fortunate enough yageza ko kubatenga aterera chenyizo kubatenga confirminga na ye yatwalibwa ku stay hope rehab center esangi wa mpere irwao mfune simo kuva wa muganda we nga ina kya ayagala okubatenga tuyisao ne kasoke malo kubatenga kujukiza anti amaulire gano tutamula mu ne banafa ba b2 squared collectioni yetunda ngoye etunda perfume etunde ngate ziri ku mulembe print Dubai print London ebintu babitika kuva mu Bulaya ne basoko kwatenga babileta ngabogeza kwatenga laba jean eziri ku mulembe perfume eziunya akawo okakubalumu no damu kwatenga damu ke kubaluna kulala atenga ziri ku bay za rahisi nyonyonyo bajita b2 squared collection basanga bakugwanda Gwanda Plaza abatulaba ngoli ku musajja alumbwa awo mukisenya awo olopaka yo mukisenya awo eri awo bagizimba bulungi nyo kati Gwanda Plaza ekizimbe ekyo ku musajja alumbwa business eno ku eri ya B2 squared collection ko solo kubatenga ogena lwefunya ku bwambalo ebyaddala ojagenda yo kifune ero ja kubatenga okakasa nti Kakalaamu kyangamba kitufu ebyaddala bya mulembe biri ku mulembe eduka namba KP84 fuleno ya kubiri wo tu kayo ogoba bugobye kigambo KP KP84 room eyo gyosobola okubatenga otuukayo n'osobola okubatenga wefunira ekyambalo kyetagenda kubatenga wejjusa kyogenda okubatenga oyambala nga gwakirimu wekka kiri unique abanafu aba B2 squared collection izi batunda ngoye enamba y'essimu tusobola okubatenga okubako bano WhatsApp nga bajja kubatenga bakufuna bulungi noti musamu noti emu 54 58 noti musamu noti emu 54 55 88 oba noti musamu 51 72 63 71 noti musamu 51 72 63 71 tugenza mauli lagona ku lwalero getugenda kwatenga tukwatako nkugamye ntrina omusajja manyidwa nga rock giant ya chaka nyimu bisera bye echa sache 12 ya kube nyimba nga zipaka last nendala bagambye continue yali ali bafuna mu butakanya mu geto zaabwe ezentalo ne bigeza ko kwatenga bitambula
abantu bangi abavayo ne beyama mu capacity ezenjawulo nenga bayita ku social media basinga nzero kijaya ntinge namukole abwenti nzero kijaya ntinge namukole abwenti nzero kijaya ntinge namukole abwenti so bangi abagezako kuwatenga beyama naye okusinzira ku muganda wa Rokijaya anti yasinga kwekwatirira abantu omuli Balaamu Bebe Kuru ne Bobby Wine mukasera kano banonga waboogedde sobola kulaga wawe bayita kuwatenga boogera era n'okukakasa nti bagenda bayamba kubanga saala bako nnyo Bobby Wine ba Bebe Kuru ba Buchamani alaza oba Balaamu nga ba basaba bagenda okuyambira abantu bano naye ye mwami Robert alumiriza nti abantu bano ba beyama okubate abayamba Rokijaya nti raba mutwale mu rehab kwe kumutwala mu City Hope rehabilitation center empererwe jali mukasera kanunga yajanja bwanawo na amazembo myeze mukaga ne bagala obukadde 15 okuterera mubigambo bya Robert bwati bwa dantegeza ndo hantika aluma Robert muganda wa Rokijaya yes sir muna mbadde nsaba kunyamba kunjo gerira koku wa muna mtuwa wangali mduwa alibe yigi na mtuwa ala kugundi yali wade yoku kumuya mboku sasura rehabu yali Balaamu ne rehabu mtu mtuwa ala kubere ne bebe kuru na haya gama ndi kumukuni rehabu wa mtuwa ali mduwa alibe ne Bobby Wine na ayogera tuwali muntu yabadde ku ntaasaayo yadde okujjako muntu yansaako yali megadi yali mutwalo 38 era sente ne zuwaayo ku ddwaliro ezisobola okuyambako ebintu ezimu kati ne mukulu matovu owafirigo w'omulere naye munaye nampaayo okwokuti nampaayo emitwalo gyali esooka kumpa 10 era nezigenda ku ddwaliro baddako nampa emitwalo 5 nengula jinsi obutunda ebintu bikozesebwa wali nga bamuwadde eddagala naye munange sente ze babanje nnyo kali luddawa ali mperere mu rehabilitation bagita hope eri mperere wawo munda yalina kipande nti oba nti okyamira wano nti oba senetosi nti waliwo esintu ani yalonda eyo home anti nze kennyini nze muganda wenze namukwata kuba nga takyategerekeka era ndoza obanga wamulabanga obanga walabanga byeyakolanga kuvuma abantu okola kukyayo ekyama naye kati yaterera kati ali bulungi naye obuzibu tebasobola kumuta nga tooba tetusasudde ssente bitira byonna babadde babikozesa kulya kwebaka ddagala jimu biki kale nga bwomanyi omuntu nti bw'otutteyo omuntu ebisigadde byabo tolina kyowaddeyo bambi banyamba twateesa nabo bulungi ne bamupiiki nga wenali muterese ku poliisi oli bamutwala ku poliisi nga bamusiba tebamusiba nze namukwata olw'ensonga nti yali akyankalanye nnyo kati nze nyotuna abanyambako ne tumukwata ne tumuteeka ku poliisi kupoliisi ne mbaga abamunterekere okubira abo abaali habu bagita City Hope Rehab Services Center City Hope mukyalo oyo era yantaasa nnyo n'amutwala era mu ntandikwa nanoonya 300 nazeewola nabwewozi n'enziwaayo newamutwala kati amazeeyo emyezi 5 agenda mu gwamukaaga era kyobaolaba nalemeddeko nnyo obajjo kuva lunkuba essimu nansaba buyambi bannange kati waliwo omwami eyampa ennamba ye ate ndoza nenziwandiika bubi kati olwaleero kwe kubanga nfunye ku airtime nengamba kangigezeeko nankuba era ku sitesi ne balimpa kwe kukulira ssebu okay kati abali kuolokosi bayinza kuyamba batya babayinza bayamba bati ya bawolokosi era balina kunyamba kusabira kuloke buyambi a kirina kasinde nze sente meka zebasaba gire miliyoni 15 nze siziteekangana kuzikwata angana kuwofere 12 miliyoni 15 yesebo ate munaye nyinza okulimba kubanga oli muganda wange amazeeyo emyezi 6 tetuwayo yadde 10 eddagala lyabwe alya anywa yeebaka anaaba nga bw'omanyi omuntu waddaabiriza omuntu naye kati yaterera ayogera wange yaterera ayogera bulungi nnyo talina buzibu era kyobaolaba nemeddeko nnyo olaba nga nfunaku ennamba yesebo okay kati anti kati kyeŋŋamba yesebo batandika ddi okubagamba nti baba munina okuva mu ddwaliro babyaggwayo ddi otukubagaa nti mumpe sente mugende kino kibaddewo bbanga ki emabega emabega babadde nga basaba okusasulako ku sente buli mwezi naye nga nazo tekuziwaba ziringa mu miliyoni nga 2 buli mwezi n'obusente ndowooza obugwamu kati anti kyeŋŋamba nti abeddwa abe home batabuse ddi okutuuka obagamba nti bawambye omuntu wammwe
kati mbobo tusigama nti baawambye akati mbobo tebaagala sente nyingi ebbanga lisitwayo lye bangambe ly'emyezi omukaaga nti abadde amaze emyezi etaano kati guno gwamalako gwe gw'omukaaga gwatandise waafuddeyo okukubira ku Balaam eyakusuubiza ne babebe kulu nga obadde obamenshaninga atonaba kujja mawulire nagezaako nyo nga sinaba kujja mawulire nagezaako nyo ne Balaam nga takwata wenanoonyezaako ku Balaam ku nsonga eno Balaam yanumiriza alumiriza kimu nti amuwe wawe yayita okubate nga amusuubiza obuyambi buno wanaatulagawo deni basobola okubate nga bamuyamba kale kyekiriwo waliwo wano story gye mbalinyala okwebuuzaako story ki ya muganda wa Rocky Giant wa Mita Robert akola ki mu Bamukwatidde mu Rehab naye agamba nti mwalimu amusuubiza omuyambako nga tewana amutwala mu Rehab mu Rocky Giant yani Rocky Giant omuyimbi yani kodi nganga ngama nti ngenda muyamba ebyo byogamba bala mbaya akola katambi kange nze sirimba we mbana kyogera ngenda muwa akatandu abakalina akakuwe akola katambi nga kalaga nti namugamba yes sir akakuwe kati kali akakuwe namba ya gundi ya bobi wani sigirina nengkubira kwa nekura gadi kati baba ita yeah. Woko ogere vyo nga wako suviza baita mugundi mubisira vyari vya kampeini kati nga baita kumukutu chi woko ogere vyo baita baari kutiji nebogera jwagi ya yambaro kijayanti bamutwale mu rehabilitation banonyeye yokumpi etali ya sente nyingi nnyo era ne Balaam yagenda yekisubu eri yagenda yoko naye ng'omwana omuntu ng'akyankalanya obwongo naye ekyanga bwekyanze nga avuma buvumi akola atyo Balaam yagenda yeye namukyalirako yamuvuma kale nga bw'omanyi era abantu bakozesa ebyo ebyoddagala ddagala biki bintu modulu ye yali yekyaye bwetamanya amukubye kale nga bingi kati omuntu aba ayagala obayamba ayitawo omuntu ayagala okuyita okuyamba yenna yenna asobola okuyambira ku 0755 2237 8 oba eya MTN 0775 4692 6575 ezo namba zonna ziba zetamanya nti aluma Robert naye nga yembeera eriwo eyo kale oluvannyuma ninawe namukolerako ko ku story ku radio gyenkola ku radio Simba aŋŋamba nti yafunayoko ku buyambi obutonotono naye nga ate akyetaaga obuyambi eno ebaddemu ku mboozi ye gye tubadde tunyumyamuko oluvannyuma mukulu kakalaamu gyebaliko nze Robert munaye essimu luli nagireka wenjirese nemba nga saddamu kuwuliza mba nali sirina kasente kaki kateekako kaddata munnange olw'embeera empuuba okudda eno okudda eri naye era enkeera wennyini essimu nali njireseewo naye wagenda okukyanga waliwo yansindikira 10,000 saategeera oba ani oba ani wabula nga kyo nja kweyanza naye nga ekituufu kiri nti munaye ng'abantu era munaye aba ayagala okuyamba tebayamba abaasuubiza teri muntu n'omu yagezaako kuyamba kyonna kyonna ekigenda mu maaso era nga bwe nakunnyonnyola kubanga abamu nabakubiranga amasimu nga tebakwata ne mbavaako kati nga mukulu Balaamu sigamba nti oba namukubira essimu n'akwata obala nakuba essimu emirundi mingi namba yenjirina eyateero era gyenalinga nkubako nga takwata nenkubirako neku mukulu ragadi ragadi yali biza ebiseera ebyo byali bya kampeyini ng'ali biza dde nadde eri nga tebikwasika kasobola mukwasa ate gundi Bebe kulu nayogerako naye era mukwogerako naye nangamba embeera sintuufu nengamba wayi kambye esonyiwe ndabe mpite mulayini endala esobola okuyamba omusajja kuyamba Rocky Giant muganda wange naye bwe nagenda kuwa mukulu matovu era yaŋŋamba ekimu naŋŋamu naye bantu si bangu beeyama naye bakola ki beeyama naye tebasobola kuyamba oba kibaki oba bambeera oba ki kati awo situmanyi era oyampeera ezo sente 15,000 naŋŋamu tabani tofaayo gwe zino zibereza transport ogene nazo zikuyambeko otambule ku bintu ebyo bw'oti ne bw'oti era sente ezo saazikozesa naziweerezayo ku ddwaliro neziyambako ebintu ebimu ebitonotono naye ojja kunsonyiwa obutakuddamu mangu nga bwe nkugambye naye nga bambi tolekera awo
kukolachi kunyamba wango olwe nsonga nze sirina kasende siterekanga ko yadde yadde nti baterekeko milioni 3 munju babali boza ababazagala mulidde era sente bwezirabika roki bamuta era avayo kubanga mulamu takyalina buzibu bwonna muntu mulamu nnyo era kati era onyumya yo oli mwenyini owamu owedda mulidde naye nga mbadde nsaba bungambireko ku mama fiina anyambe kyona kyana atuyamba towanga asobola okuvaayo gyali kubanga olw'ensonga nti abaŋŋamba okumuyamba n'okumukwata tumutwale mu Rehab namuteekayo naye olwamala okumussaayo bonna ne beekweka teri n'omu yalabika kati jjukira bo baali bamanya endoozi oba mutwe gwe mulamu naye ng'ate si mulamu olw'ensonga nti yali akoze eki yali akoze eki yali akyankalanyeemu nga omanya omuntu ng'akyankalanyeemu naye nga n'olw'ensonga eyo nkubira omulanga kwegayiridde nja kusiima munnange nga njagala tufuneyo n'olunaku bwe tunaaba tufunyeyo ku sente zonna ze tufunye okugenda okusasulayo ku ddwaliro nsuubira era nja kukutegeezaako tugende ffenna bawoyogere naye ojja okukakasiza ekituufu beera bulungi bulaza wano nno Robert wasabira mama fiina n'abalala basobola okubate nga bamuyamba basobola okubate nga bayamba Rock Giant kubanga ali mukattu kati akwatiddwa mu ddwaliro tasobola kubate nga avaayo nga tasasudde obukadde 15 kyokka ekyewuunyisa Robert agamba tasavingako okuyadde obukadde bayita obusatu mu bulamu bwe kulwakutwanensi yange Uganda Atakumira mpera kunkumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.